Kagoma katono kakutuuseeyo gy'olaga. Togayanga munno, togayanga. Mbalamusizza nnyo basebo ne bannyabo. Amannya agange nze Rachel Nabudde. Nga bulijjo mbadde nkola emisomo gino egy'abasajja babawunda, era njagadde okubeebaza mwenna ababadde bagoberera emisomo gino, naye guno gwe musomo ogusembayo mu kitundu kino. Omusomo guno gazisobola kugumalayo ku butambi buno, n'olwekyo kambawandiikire ekitabo. Mujja kukifuna mu epaawo. Ekitabo kino kijja kuba nga kibatuukako musobole okwesomera ebintu bino, kubanga bikulu nnyo mu bulamu bwaffe, mu maka, mu baana baffe abalenzi era n'abawala. Kale nno mulinde ekitabo kino, kijja kujja mu spring. Kakati olwaleero ŋŋenda kukola ekitontome. Ekitontome kino kyawandiikibwa omwami gwe bayita Chris MK Kalibala. Ekitontome kino yakiwandiika mu Luzungu, naye nze ŋŋenda kukyogera mu Luganda, era nsuubira nti naye aliba nga akibatuusaako mu biseera ebijja mu Luzungu. Ekitontome kino era kiri ku abasajja babawunda. Omusajja alina ekigendererwa mu bulamu bwe, mu lugendo lwe, tebamuzaala. Omusajja akulembera mukazi we nga tamukase n'amukkiriza okusukkuluma ku ye, tebamuzaala. Omusajja asobola okufuga obusungu bwe n'akyusa akamba akasala akali ku lulimi lwa mukazi we n'akafuula akagonvu okusinga omutto ogwebakwako, tebamuzaala. Kubanga abalenzi babazaala, naye abasajja babawunda. Omusajja afuuwa omukka mu byenfuna ye, tebamuzaala. Omusajja asobola okufuula ebikolimo ebimuliko omukisa, tebamuzaala. Kubanga abalenzi babazaala, naye abasajja babawunda. Omusajja awundibwa mu muliro. Omusajja awundibwa ebisoomooza. Omusajja akolebwa ebyo ebimwetoolodde. Omusajja aguma olw'ensozi ezo z'alinnye n'azituuka ku ntikko. Abasajja abatemu, abassi, abakumpanya tebazaalibwa, bakolebwa bukolebwa mu ŋŋaano ng'omugaati bwe gukandibwa. Bakitawe bwe baba banoonya okwezuula ne bakwatagana n'abo abatta ebirooto byabwe nga tebannaba yadde okuwundibwa. Kale tujjuze abaana abalenzi obuvumu, obuzira, okwenyumiriza, ekisa, okwagala. Tubafuuwemu omukka gwa bajjajjaabwe ogw'omukisa, bwe batyo balyoke babale ebibala era baale, bajjuze ensi bagirye. Basike omukka ogw'okwegendereza, basse omukka ogw'obuvunaanyizibwa nga beewaliriza okwerandiza bo bokka, nga beewaliriza okwezimbira, kubanga akeezimbira tekaba kato. Mu kugenderera okwematira bajja kufuuka abasajja abatalina buggya ng'abakazi. Mu kugenderera okwematira bakazi baabwe bajja kubeera ku mwanjo nga tebalina avuganya. Mu bugumiikiriza bajja kusoomooza batabani baabwe okubeera abasajja ab'obuvunaanyizibwa. Mu bugumiikiriza bajja kusoomooza batabani baabwe okubeera abasajja abagundiivu. Mu kwematira bajja kuleka obwakyaka bafe ku kifaananyi kyabwe ekya nnamaddala. Bamaama, bataata, bakojja, naddala mmwe bajjajja, nammwe abooluganda ab'omwoyo n'omusaalaba ab'okukomolebwa, muyimirire mweyame leero okuwunda abaana ab'obulenzi okubeera abasajja be mwegomba okubeera. Muweeyo ebiseera byammwe okugunjula abaana abalenzi okubeera abasajja abalibaawo mu myaka egijja, okubeera abasajja bawala bammwe be bagenda okwegomba. Abasajja abaviira ddala mu mukono gwa Katonda, mu kifaananyi kye, mu ngeri ye, the masterpiece of his hand, mubakwateko, muleme kubaleka mu makubo, bave ku nguudo gye bataataagaanira. Mubalage okuba ab'amaanyi mu kwagala, mubalage okuba abalwanyi mu kwagala. Mubayigirize ebyo ebibagwanidde okukwata, ebyo bajjajjammwe bye baabayigiriza. Ffe bazzukulu baabo abaasembayo okubeera nti bajjajja baabwe tebaayogera Luzungu. Mubayigirize olulimi lwabwe, baleme okwerabira eyo gye baava. Mubayigirize okuwaŋŋama mu bika byabwe. Mubayigirize okwagala ab'eŋŋanda zaabwe. Mubayigirize okulwanirira obuwangwa bwabwe, bwe batyo nabo balyoke basobole okutendeka era n'okuwunda abasajja ab'emirembe egigenda okujja mu maaso. Mubayigirize okuyimirira obwentoogo. Mubalage okusituka nga bagudde. Mubayigirize engeri gye bayinza okufunamu ekitiibwa okuva mu bakyala baabwe. Mubayigirize okufuuwa omukka mu bazzukulu bammwe. Mubayigirize okwerwanako nga tebakozesezza biso. Mubayigirize okwerwanako nga bakozesa ebigambo ebizannyira ku nnimi zaabwe. Mubayigirize nti okuwangula entalo ku maviivi si bunafu, kubanga amaanyi g'olujegere bwe bugonvu n'amafuta agali mu nnyingo zaago. Amafuta bwe bwetoowaze, amafuta kwe kukola obutaweera, amafuta kwe kwebalira, amafuta kwe kwezimbira, amafuta kwe kukolagana n'abantu, amafuta bwe buntu bulamu. Bino byonna bye by'okulwanyisa ebiwunda omwana omulenzi okumufuula omusajja ow'obuvunaanyizibwa. Mubalage era mubabuulirire. Muteekwa buteekwa okubabuulirira, kubanga kino bwe mutakikola temugenda kufuuka batonzi b'abasajja ab'omulembe ogugenda okujja, kubanga abalenzi babazaala naye abasajja bawunda bawunde. Kabala lima tema amavunike lima tugende bwakedde obudde.